ddala amanyo gange essaawa eno mwana gannumamu waliwo ne byeyankubye ne byemutaalabye kuba muyinza bamwalabyeko bitono so oli ayinza okugamba lwaki akatambi ako kafulumye kayinza oba akabi nga kasiga ekifaananyi ekibi naye nsika ekalabe nti neweebujja nga Sheeba atambudde agage nange nensigala mugange omuntu tagenda kwewuunya nnyo ow'okusiima ajja kukkiriza nti mwana kibanda oyo yabeererawooko ka Sheeba ako naye Sheeba wabanga ekyo kyeyakoze olugero lw'Abaganda lutuukirira nti gwowonya eggere alikusambya kubanga nze Sheeba we namusangira teyalina maanyi gakuba muntu bw'ati ebigere bye byali byalwala saagala mulangira nga tasobola yadde okusamba nga tasobola yadde okuba omuntu oluyi yadde ekikonde naye essaawa eno afunyeemu ku maanyi alidda kuse kati amaanyi n'emikono egiwonye n'obulamu obuteredde ate emundu azitunuza mu nze naye bibaawo mu nsi mwana katugende twejjanjabe twenyige mpola mpola tujja beera fit blood kale kulikayo nnyo bagamba nti yafunyeyo Sheeba buzibu ki Sheeba buzibu ki lwaki okiyitinga ebintu ebyo kino kinnumye nnyo omutima guzimbye bambi owulira bubi nedda omutima tegusobola kuzimba oli nasigala ng'aseka oba ng'awulira bulungi tali kuseka wuyo mutunuulire tali kuseka genda gamba jajja tolanga omuvubuka oyo yajjawo wano naye mumwesonyiwe ebbanga lyonna nange mwesonyiwe Sheeba wajja nani wa bazadde bange nange embeera byangu singa okulimwanga omutima amaaga guzimba okutuuka okwabiri Mukunja akumye omutima nze kyetegeeza nti eri navaayo naye newakubadde ndi mubi naye tekitegeeza nti ndi mubi ate mbeerera eddala mubi obeere ng'olina abalala nga n'oli omuwala sikikolangako ekyokubeera nga nkukwatira we tubeerewa sikikola nedda neluli wakikoze neluno wayogeddeko naye n'omugamba ate ndi mubi mpa ku respect no abeera tyo ng'akunona buli kaseera bw'ati Sheeba toli mubi ekintu ekikuluma Sheeba tukirani Sheeba twajja kugira kunoonya ssente ate wamaze n'aseka nawe oli yansekeredde n'anfuula shiti naye ali ono tabiri nako bamwereetako tutambule nga we tugenda Sheeba bali kumwereetako bwereesi abankozesa okuyimba abankozesa ne waabakaliyo kinja muddamu newaddeyo bambi onkozeeko nnyo wamala taata ebbanga ddene onkozeeko bambi onkozeeko nnyo ebiba bikuta nzikuse abyamatooke ng'emino nsuula eri ebikuta bima akoze Sheeba ne musonyo cool down. Okay, cool down. Mbulira. Mbulira n'okikolera ddala nga ndaba bwe nti n'ensembera ng'ekiko ina ejjogo n'ekubyewo nkoze byonna n'entula wali eri neguma nawano n'ensembera kunjojjagaza kukitondeke waffe wakyakuwaweta wakyakola ebintu ebimuwazije waffe akuwawetera ki akuwawetera ki tiwanisabye waffe kukola ebyo tiwanisabye waffe mukazi kuono nakiwona buli kaseera sibula munne agenda sanditegedde tewandikyamye mu lutya lwewaffe nkoye byokola koye byokola nze koye mbasente zange zebampadde tulinye ennyonyi ondeko wali entebe osogere ne bakazibo omanyabonyeza ebbanga nze abaana bange bawulira gyebe kino waddedda gwonkubira ki wali osabayo wabakuba abamunenkusanga nababasuka ngobazinootako nakusemberera engeri eyo namuweweta nesonyiwa nti omuntu wange asobola okweyisa nga weyeeyisiza nga tuli ekati era sikisuubirangako okuba nebbanga lyetubadde e Uganda live alone bye tubeerawo oluusi ne tubaako mu vibe ne tuba mu bya content naye sisuubirangako nti Sheeba asobola okweyisa bw'ati era up to now nkyalemereddwa okusalawo ki kye nsobola okukola kuba tunuulidde ebintu bingi nembigattagatta ne ŋŋamba ensi gye tulimu erabika eriko ekitateredde nti nze okumalako ne Sheeba ne tulinnya ennyonyi oba Sheeba n'alinnya ennyonyi saabadde wa kitalo nnyo wabula Katonda yatuteereddewo ekisa ne tutuuka nze Sheeba tankubangako bw'ati era obusungu bwe nafunye nayagadde okola ekisingako kwekyo
asonyiwe gali amaanyi simanyi oba nabaddeko muzimu ki naye simanyi oba omuzimu gwe ganyambadde naye nga nze sikikolanga tubeera mirembe naye oba abantu abatagaliza oba kale wabaddeyo oba yamwagalako edda kiringa wonagamba nti ekisi nakola ebintu bye kati ye ng'awulira amwagala omuwala yasese busesi yansekerera naye anditudde mu kifo wentula nga mbonaabona n'oyo ebyo byonna ennyimba nzenfunye gwe neesiibako nawe efuneyo gwe obwedda abantu bazinsaba kimalamu amaanyi okuba ng'oyo yamusembere naye nembayimbira nze nnyina ebbuba nebaŋŋamba mwana gwe weebala ennyimba ezo ze wayimba bayibuli gy'olina omukazi nga nnyimba neemalayo neddoboozi okuva ku ntobo yange ate okulaba oyo omuwala nga wadde okuba wekibawula nti oba bbiri naye nze nali mbaddeko ne Mukunja ne Sheeba. Mukunja nakishinga Sheeba nga ndaba nembuuza abavubuka betwali nabo neŋŋamba batugamba King Sheeba ayina siriimu ayina tibbi. Mukunja banange mulamu kubanga ewaka ewa Mukunja wali amakerenda ga tibbi naye nga batugamba Sheeba ajja waka n'agamirirayo. Nze mu byonna kinjogeza ekyo mubiraba kubanga omwana oyo omukiisinga wamuteekamu ekirowoozo ky'okulowooza nti omwagala. Omwana oyo n'okuyimba n'afuna eddoboozi eddungi abikola amanyi nti ayimba na musajja we. Watuukira okukiisinga oyo omwana ngamba amulya ebyaddala kubanga King Sheeba tumulowooza nti obwongo bwe right nawo bwenkana n'obwange nti nze nsobola ekiteeberezaamu neŋŋamba nkana econtrolling ngaane. Oli mu kumuyamba kwe yamuyambamu yamuteekamu nti nze ndi bbaawo. Era nga mpawo ayinza kutwala nsonga yaffe kubeera serious nga buli lwobako kyoyogera buli muntu alowooza nti oli ku content. Naye nno mukwano gwange njagala kutegeeza ebigambo bino sweetheart. Abaakusobya baali balala tebaali nze. Naye yakumenya omutima saamumanyaako oba oliawo mba kumutegeerako nandikoze kyonna ekisoboka okumulwanyisa obutamuganya wadde kusemberera naye kubanga saaweebwa mukisa wadde kaseera kumutegeera ensonga lwaki nzijidde mu kaseera bw'oba oliawo wakoowa abasajja. Naye nkujjukiza ekigambo kino nti munnange omulya mmamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. Ono mulala tunuulira ontegeere ne baali balala. Nkubuulira amazima bw'otya okuloota weekanga teweebase nabwe gutyo kubanga olina okwebaka era oloote. Ensonga lwaki nkugamba ebigambo bino 10 terikyawo omu. Abasajja bamenya emitima abasajja babi naye si bonna. Nga bwe kyogerwa ti abakazi bamenya emitima abakazi babi naye si bonna. Omukwano kintu ekiri so sweet ekintu ekiri beautiful singa ofuna omuntu omutuufu ow'okubeera naye. Amazima amatuufu pulirira ddala munda mu nze nga nze muntu omutuufu gw'ogenda okusembayo okubeera naye akuleetera essanyu lyonna ery'oku nsi. Nze mutuufu. Bano abalala bonna bagenda kwekubako bagenda kusuubiza ensi n'eggulu. Sirina kyanjawulo kye ŋŋenda kukusuubiza era sirina kyamaanyi kye ŋŋenda kukusuubiza okuleka okugamba ebigambo bino wammanga nti ŋŋenda kumbeera mu ssanyufu ŋŋenda nakufuula mu ssanyufu mu nnaku z'osigazizza ku nsi singa okkiriza ne tubeera ffenna. Sarah K. Tewali muntu mulala agenda kukkiriza kulaba ssanyu lyo gy'oli okuleka nze.